Poliisi okukola ekikwekweto kino kiddiridde abatuuze okugitemyako ng'obubbi bwebususse mu kitundu kyabwe nga nayo kyekoze kwe kusitukiramu n'ekwata abantu abawera ddala 31 nga ku bano kubaddeko abakazi babiri nga bano basangiddwa n'ensawo y'enjaga. Buli muntu bamuwe ekyokulya kuba tuli bubi naddala sente za nabbanja ezo batugamba nti bagala tuwa sente naye kati 42 days omuntu okuzimalamu nga takola ali waka. Ekikwekweto kino kikoleddwa mu bitundu okubadde Kawala, Kibuloka n'ebitundu ebiriraanyeewo era nga batanze akaseera akazibu okukwata abamu ku bano abadde beekwese mu bitoogo. Muyambe bali saidi zeri kena muyambe bali Baba kwate bategezeza nga bwe batali babbi. Afanese bansanze nga tambula nyambia. Ne bampamba nga sibitegeera. Ezongo esatu zasubule. Ate bade sizitunze. Ode mvuka mukuze ngwe. Mungu tendu ndango yate mungu lawe mungu yo mutwe. Watakani. Obo dide kumpa information. Nina kupolisi wazi. Julius Chiguli yakusakidde gulye lino Club Kede TV 1.